Mbwagabuwa, ngenda okusimbula mwena eno message kati ntandise. Oluvannyuma lwa Charles Peter Mayiga ku Lwokutaano essaawa zaabadde 10 ezakawungeezi okutuuka ku ssaawa 2 ezakawungeezi nga sisinkanye Museveni ne Janet n'abalabe basomedde bino byateeseddwako mu meeting eno ekisookera ddala. Omukulu Yoseti Bahabula Mutabasiru mutano wa Karekyezi yabuuzizza wasanya kalo Charles Peter Mayiga, mukulu nakuwa ensimbi okuba nti otambuza project ya Muhoozi. Na ye project yenu ndabe konye, che chigenda maso. Kubanga, omwami nubamuwa sente, okuzite kamba member parliament, abalondi wa Mboganda, okubanti agitambuza, no promoting okutegeza abantu nti ensi Uganda, elimwe mirembe, ebyo byogera ku social media tebikola, byabantu abenonyeze byabo, ekyakikoze bulungi nnyo ekyoko kyogera. Na iyo, bambi, emufukidde ekizibu, era bambuza, nti ensonga zino zituusewa. Omukulu ono yasose n'atunula, mpwangali, ngataina cha kudamu kama ureso nga tinsimbi wa azibuwa. Elanga mchino, ba mwoga ambienti, wesu ngo kubela vice president mu government ya dako, simanyo ba ya di, oba ya di kubanga. Fitula banga mwaba gendo kukwe sayo na elanga kukwe tugenda jituwa, bana Uganda banansi. Kubanga mwami yoni shigino cha kufuka vice president, oba prime minister mu government ya bagambe ya Muhoozi, etasovoka kubanga mu constitution techirimu, naba ntuobundu, chino tepa chisobola chikiriza. Bumu mwagala chigeza hako, mutandiko chikula nenga mujia kulewe china avamu. Omwami nabambuze ekintu kino yazize muna agati bakama bangi mumpe mwakadde malo okula nti nzira mokole ebintu bino naye nga si byanga mu kirooza kubanga tufunye kye tuyita resistance oba tufunye ekintu kye tuyita okulemesebwa mu bantu abantu betugamba ebintu bino kubanga abantu abasinga obungi bako wa WG. So no omwami ono bwato byazze mukama awe ku nsonga eyo esooka. Ku nsonga eyokubiri omwami ono yabuuziddwa kiki ekyatuuka mu Buganda nadala kuba MP abawe bw'ensimbi okuba nti babeera ku muzinzi ogw'okusobola okuwagira ekiteeso eky'okuggyawo Maryland. Kubanga Mayiga yawewe ensimbi era n'asuubiza mukama Yoseti Bahabula Mutabani wa Karekyezi nti mukama wange nkusuubiza ekintu kino kigenda tambula bulungi nnyo okuba nti tukitambuza wetunaatuukira diru eno ejja kuba nti emaze okukolebwa nga ba MPs bonna abasinga mu Buganda bakkiriza ekintu kino. Era Mayiga mujjukire yawewe ensimbi zino okuba nti yatandika n'okuyita enkungaana z'aba member of parliament abali mu Buganda, naye enkungaana zino n'enzirinya mwegere n'enziyuzaamu. Mujjukira ne bagamba nti balina enkungaana mu kitundu gundi ne bazisazaamu. Ne bagamba nti essaala bagenda kukola enkungaana gundi ne balusazaamu. Nakati essaawa zino abamu abasinkana ssekinnoomu babuulira ensonga zino kubanga si yali mu kalulu kaabwe. Lwaki mwebuuza yali abaagaza ki? Kubanga ensonga yali nti yali ayagala kkiriziganye nabo ku nsonga za Maryland nti bagenda mu kuteesa abamu bebulankanye sina kiri abamu bagende. Ebweru w'eggwanga kino kigenda okutuuka nga tebaliiwo kati njagala nabategeeza ekintu kino. Singa muwulirako ekintu kye bayita Maryland bill ngeze mu parliament n'otalaba yo member wa parliament gwe walonda ne bakugamba oba taliiwo oba yalwadde oba agenze metero w'amanja tobuuza kiki awo nvuddewo ngeze ku nsonga endala. Yoseti Bahabula Mutabasiru mutano wa Karekyezi yabuuzizza Charles Peter Mayiga nakuwa emmotoka pitirivu oziwe abantu abasanda okuwe motoka zino basobole kubanga bayisaawo ensonga zange ezettaka olwokuba nti abasajja bano balowooza nti ffe tuli balubatuutu bukyanga lwanga lwa mindi ndowooza wiiki eno yennyini omwami oli yayita olukiiko lwa Buganda ne batandika okweyogeza ku nsonga ezikwatagana ku Maryland n'ekiwamba ttaka naye nga kino kaali nga kulaga bantu nti afaayo naye nga si kyekigendererwa kyo kubanga pressure emutuuse weyina okuba nti emutuukako bulungi. Museveni yamugambye bw'ati, mukulu nakuwa ensimbi enkalu n'enkuwa ne motoka oziwe abakulu b'ebika wepona abamasaza ne basajja ba Kabaka okuba nti etteeka lyo bwe lijja ery'okujja mu Maryland liyitamu bulungi nnyo era abantu bali supporting mu Buganda. Naye kirabika kino kiganye. Museveni yagambye wasanja Charles Peter Mayiga nkuwadde emyezi esatu bwe giti either nga mission gye nakutuma ogimaliriza oba ogenda kuzza ensimbi zange ne motoka ze nakuwa okuziwa abakulu b'ebika basajja ba Kabaka nga nenda bugisimu fungize oba si kyekyo ojja kundaba akanfaamu. Kati mukulu yenna oli mukulu wa kika oli mukulu wa saza oli waki eyafuna emmotoka nga Mayigaje kuwa demanya te motoka ya Museveni njagala tubenga abantu abakulu era bategeera balikyalimu empeke emera
Bwaba ku moto kale bakwela ku kadi ngeri manyaga ne muleveni manyaga gali moto keyo jangu jangu ku internet kuno jirage. Bobango le mukuru wa chika obole musajja wakaba ku wensonga nga baku we moto kezo kuzinabalanga nti bazigaba nga kadi eri manyaga ngane muleveni jeri ngeri manyago jangu jangu atera ku moto kazino kuliko msajja akabako omu webetia neyo yajifunako neba ngambye lwaya ba mwami ono sagara mogera ko binji kubanga bafu mbanja kana liba umula ninja rabara ga chifana kino mchitegere cho mwami ono yafa ransonga ya moto kero ku watu family yete yayogera nenga msajja akabako ono simanyo ba omutanda yategera ati msajja we yafa msajja ono webetia na eyo yomukubafu ne motoka ekifana kicho zimu kumuruka zibamu wa ya mojao hantu bemiti na dozo mwami yonamu mwanyi kusaza wona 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 ya mwuku wafu ne motoka ne motoka kinyini ya mojira wo ausigenda kuruwa wo njara genda kongso genda la somo inawa ina kadi ze moto kezo mbanga mwiza kabazi bawa moja kumanga mumburi la tukenze maso yoseri ya yongi dina gamba wasanya Charles Peter Mayiga nti nakuwa obufuna amizibwa obo kukunga abaganda okujja okugemebwa ssennyiga 19 na ye na kino kiganye kiki kiri mu Buganda mwami ono yamugambye ntusanga ebiziko mingi nnyo nti abantu abasinga omugi tebaagala kubagema ate n'ekirala obo okukona kenyini kwogera yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulemesa programu za yoseri n'ezange mu Buganda zikola naddala okuyita abantu okwegemesa njala kubuuza Mayiga ng'obolaba abaganda obolaba amato bayita mbuzi obayita nte abantu bano bategeera ekigendererwa kyo kubanga essaawa zino twogerera tewali wadde woyinza kulaba nga bogera kigambo kino gwe kiki ekyokutambuza nga atalinaako be wamwe otandika okugamba abantu bajje bagemesebwe kiki ky'obononye ddala ddala okujja nga nawe olina ekigendererwa ekikusike nga yoseri bwe yakubuuzizza mu meeting eno mu kimanyi lunye mbagambye nti abasajja bano balina enteekateeka ekendeeza bannayuganda mu bwolungeri esobola era mujja kulaba mbiseera gye tujjawo nga okulwala kungi nnyo nenga n'okuwona kutono nnyo era basinga obungi mujja ddugulamu akaba mukitegedde bulungi nnyo yensonga eyo gyengendo bagamba kati mwena bannayuganda abali mu Buganda njagala muulize ensonga eno nabagamba nti mu Buganda mwokka mwe muli ekintu ky'okubba amawoowoolo ensigo n'ebibumba nga babitunda katale kituyita black market waliwo kampuni etambula egamba abantu nti esobola okubajjanjabira n'okubakebera omusaayi n'ebibumba byonna kubwe ku ssente entono pawe kaaga bajiita Fukanga Health Care International akapapula ke kano bulungi nabo kategeere bulungi ne mutegeere mission yaabwe kaako mukategeere bulungi bakayiba program ba kampuni bajiita Fukanga naye bwuli ya Fukanga webuuza kika Fukanga mu kya Lunyolo kya Lutoro kya Luganda kya Lukiga kya Lusoga tugenze bwetti ntegezeddwa konti health centers no oba kliniki zino ziri mbitundu ebya Naguru nebi tuna bila biasi bila danya mukampala eri bwete soma bwete we are informing you we are informing the general public that Fukanga Health Care has good machines which can detect or scan all parts of your body system and they have herbal drugs of all kind of infections and diseases e.g. hepatitis B hypertension high blood pressure fibroids, eclipse, arage, cancer, kidney problem, sickle cells, diabetes, asthma, tumors, n'ebulwadde bw'amannyo ne STD. Era nga bakugamba nti management esobola okukolerako ku mutwalo gumu ogwa Uganda. Era nga erilocated Atikira Town Council Namugongo Janda. For more information bagamba contacting ennyumba eno sigina gisoba. Naye nga ekigendera ky'abano teri mu Uganda muntu asobola kukebera musaayi ku mutwalo gumu taliyo nga kebera olwadde bino byonna kino kiri kitya batambuza opapulo nga bagenda babusuula kati tageti yaabwe yakufuna bantu bagenda kujja bakebera bintu bino nga bakuggyeko omusaayi bwe bakuggyako omusaayi blood samples ino baziteleka wali okufuna match match kwe kuba nti omuntu abadde yeetaaga mawowoolo oba yeetaaga kiwumba yeetaaga nsigo bwe bakebera omusaayi go nga gusobola okukolera mu bisiri mu bubiri gw'oli omuntu gwe baagadde ne maaki ye kati gwano wagenda okuva firimu amaze okukebera bakugamba ekima results zo ng'ofaanagana ne bali bamanyi details zo zonna munne tugenda kudda
ebijjo kudira bijja kuba kugenda magombezi sijja kuba kibajja kuzika njera mufuno obwongo eka paru kukebela full body check na koma kugenda kukebela full body check banzi jako emitwaro 18 ona kugamba tende pakibira mutwaro gumu na koma kugenda kukebela full body check ebanga liseoko emiaka ange jigena mweta mitwaro 18 olwaso mitwaro 25 gongambo otia nti ate unakibira mutwaro gumu soko kuziso gongo bo nti omuntu asawo mutwaro gumu kebera ndo dezino zonna ayagala chi soka na bawala ne bana bolenzi mwegendereze nnyo ebintu bino bigenda maso kubanga ebintu bino bitegeke bulungi nnyo ngate mujja kusobola bantu bano kumamala kubaba ino mukodi obungi nnyo era mwegendereze nnyo kati njagala okuzanya edobozi lino kadde mukko muliwulirize era edobozi ne kigendo dinza nyisa njala mumanye embera emprogramu afegerimo njala mumanye emprogramu afegera jirimu ekisokira dina pamanye byafai mujukira nti okuwangango swa kwa sa Edward Mutesa kwali byabufuzi era yakomekereza bamutiddeyo bonajja wanonye kubo mulango kutakungula abantu okusituka okubanja emprogramu jeri emprogramu yagenda okufanga ekitufu kyo bambi olwalero najja ne kwa programu eyali enkusike mayiga bali bamutadde mu state house jikola eyo kuddamu okuwasaba sajja kabaka obutwa omulundi ogwokubiri erango lwamugamba teko programu ezenjawulo okuba nti ateko programu ezenjawulo Ssaabasajja kawana alabikiranga ku mikolo okuba nti alabika eri obuganda n'okulabika eri abaganda nga babaina intention yaabwe y'okujjawo empologoma naye mu sande ginase programu ginasebe okukola ku sande naye ngaba Museveni munnange bakuwana okudduka ye toyita waka osuluba bupangisa naye kugamba mapesa gali abiri ngegendereze nnyo kubanga obuddo olina butondo kye kisooka tukimanyi bulungi nnyo era ne recordis weziri ezoogera ku bintu bino nabala budde nembaga mugende mpola kubanga kimutinkula temukimanyi nsubira nti Ssaabasajja okubeera ku Buganda si musiru ate muluza tategeera ategeera bulungi nnyo nabagamba obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo mayiga okola ebintu bino byonna empologoma eraba mayiga okola ebintu bino byonna abantu balaba ne mayiga